Kale, nyongero bala msako, nemba tumirako mwini mchia. Banafe, wawagira Mr. Update, omusajjo ya wangu la kalulu ke Kawempe North, nga kubye chidandala Sirimani, na wangu la ne Latifu Sebagala, na wasigande ya Bamega, omukulu miafune bizi mwaibanya, olamono kuwangu la, ebyadi yao liyali komera, ni hageno kigena mkomera, nga bata niso kumuhili bia, bachidandala tibagala ave mparlamenti, ogo wangu lusaziwe mkubanga, yali tawangude mumateka matufu mbu ya forging empapula omukulu yosiliga Ssegirinya Muhammad. Kakati ekisoka chayo na Electoral Commission yataddemu okwewozaako kwayo ku nsonga zino. Kidandala yaropa banamateka kwa kidandala ba alaka baropa Electoral Commission ne Ssegirinya na abakwatibwa ku nsonga eyo nti abakulu bano banominatinga Ssegirinya mukwesimbawo nenga bamunomitize mateeka macham olw'ensonga empapula ziyalina tezaali ntuufu mujjukirize polisi ya sana ezampimbazi high school nga zirika manyaga Ssegirinya Richard oluvannyuma lwabaayo abaana bali bakubaclaiming okwalina bumba n'omwolo omulalawo abali bagamba tezaali zaabwe era nga ebimu ku byatuka obujulizi obwaggibwayo nga bulaga ti empapula zino zaali z'abaana ab'essomero lya Mmengo omu yafa n'okufa kati Ssegirinya yasibwa ku nsonga endala ez'okwekalakaasa. Aba alaka kalibaraka advocates ni bano nya Ssegirinya okumwe opulangati baziraba nategeddeko mubagera ne mukomera bawe Ssegirinya empapula abe komera ne babalaga ati Ssegirinya zimutuseko wobula Ssegirinya claiminga gamati yafuna ku papula ezo era ti yasigninga era mwe bamwitayo ti yavaayo according to what I heard kati Electoral Commission evuddeyo ne yewozaako ku nsonga za Ssegirinya ono kakitegeeza bufunye obwewevu ye gambye nti Ssegirinya bamunominatinga mu mateeka matuufu era bagamba Ssegirinya empapula z'alina zeyabawa zentuufu aba Electoral Commission so bamaze okubanga bakakasa nti empapula za Ssegirinya Muhammad zaali ntuufu era ne bagamba nti bisigale babirekedde kkooti wabula bo baneminatinga omuntu omutuufu bagazetinga omuntu omutuufu tewaliwo kituna kimu kya kikyupuli kye baalisivinga kuva Ssegirinya okusinziira ku munnamateeka wa Ssegirinya Shamim Malende MP elect Kampala Women MP yagamba oba yagambye nti babadde tebasobola bongabo tebali sivingangako kukiraga nti babafuna n'omusango era Shamim yagambye nti omuntu we yamugana okuteekamu okwewozaako kwe mu kkooti era Shamim agamba nti Ssegirinya yamugamba nti ye empapula entuufu azirina wabula tayinza kuziraga muntu yenna mu mawulire awo nobwo kitoko kiri so ezo z'ensonga kakati awo kibakitegeeza ki abiwa kidandala bo basaze basabye kkooti ebakkiriza okutimba empapula zaabwe eziraga nti Ssegirinya bamuwa bamusabo ni bo bamusavinga empapula z'omusango era ne bamukkiriza ne batera kuzibayita oba court board notice eyebeerawo okubalagira abantu obuvunaanibwa kati Ssegirinya agaliwo gali nti yabadde supposed okuva mu komera kuno omulundi era ne bbeero badde basojjibwa naye bo balawyers be bakolaganye ne omulamuzi bbeero ne DC bwayi babadde babadde mu kkooti bagambye nti bayisi beetegefu era ogenda okumweza nga Ssegirinya bamuzizaayo kitegeeza jako bwokomera mukomera yafuna olw'ensonga nti bano bano nyegeje bamukufunzamu nga tebakola ki tebalabayo kale n'ensonga zezo naye nga ngaovuddeku ebyo Ssegirinya Muhammad aba Electoral Commission bo bagambye empapula zebamuwandisizaako zaali ntuufu era bagamba si bikyamu ebintu bya Ssegirinya kati awo kidandali ne banne omusango bagenda bakyakusigaddemu kati awo simanyi naye mbuuza ekibuuzo singa akeera kumala Ssegirinya n'abawangula ensonga zino kidandali oddawa nze wasoma nyo.